Akawungezi ka leero abantu bangi bavuddeyo omuli abayimbi ab'enjawulo ne ba presenters ne ba celeb ne bavumirira ekikolwa Buchaman Mark Bugembe we bayita presidential advisor ku nsonga z'ebyomuggeto oluvannyuma lw'okukwata eyali wabula legend mu kuyimba hip hop music omukulu namanyikiddwa nga Rocky Giant akatambi akasasana ku social media akalabika nti kanyizza abantu ab'enjawulo ne katabula abantu ne kabajja mu mbeera nga beebuuza who is Buchaman okukuba Rocky Giant amukubira nno nsonga ki mu katambi kano akalabiddwa ku social media ez'enjawulo kalaga Buchaman ne banne gang gyatambula nayo nga batulugunya mwana mulenzi Rocky Giant nga bamukuba bamugamba lekerawo okweyita the ghetto president okusinziira ku Rocky Diamond Aminani Buchaman agamba nti ye alina okubeera ghetto president era nga yeyabusikira oluvannyuma lwa Bobi Wine okuva mu ghetto n'agenda mu paramenti era kino kyatuuka n'okuviirako omukulembeze w'eggwanga okumunoonya n'amukwasa owa president advisor ku nsonga z'abaghetto naye munange omusajja atabuse n'afuuka omuzibu nga bw'okiwulira bazanyira ku bantu bangi ennaku zino olw'okuba maybe they are close to the president mu katambi kano alabiddwako ng'akuba Rocky Giant abadde ng'ayita ghetto president ani yamulonda era ng'amulagira alina okubeera omukkakkamu alina okulokoka alina okufukamira wansi amwetondere okukuwa kwete kubadde kukubwa justi wabula kubadde kuswazibwa kwennyini okutuuse ku Rocky Giant. Rocky Giant ono y'omu ku basajja abatandikawo music ono ng'omuyita Luga Flow abantu boogera bino ebiri bulabula bw'omubuuza kyakola akanula amaaso n'olaba that kind of music yayimba ebyaddala yali atontoma okutali yakusaaga so ono guy ng'omanyi nti munange ennaku bwe ziyita ensetuuka nekwefuulira ono nebyo byamutabukako era abadde ngaawo nga munange ayiyabiya bulamu agamugafu bagala gatinewo okusula abaleeta alinaawo nga yagwa nga bw'okiwulira so bwatyo bambi omusajja ono namuharasinga imagine maaso g'abantu nga bamufirimingae bamukuba abe batya abantu bangi babulo tebakivumirira omuli his excellency ghetto president omuyimbishipa kalungi Tony Mbazira that some there many people have been working for songa zino ne bavumirira ekikolobero Buchaman kyakoze omuntu yandiba data yambako Rocky Giant omusembeza eri president bakula kulonye ghetto ate katali mukuba wakube obo kitegera era batyo abasinga ba pleadings Buchaman yakwatibwe ku lw'ekikolo ekyo kyakoze eky'okutulugunya muyimbi munne Rocky Giant tumanyi ba polisi ne respondi ku nsonga ezo obeera nazo zinaba zinayita bwisi bwezi nga omanyi ensonga z'ennaku zine Kampala bwe zitambula zewasemanayo. Wabari nyo kubanga mtu kubenda.